Bukede TV program fa kumeza za Richard Kaida Sarongo kino kitundu kya kusatu nga tugoberera ensonga za abafere olumu beyita ba sheikh olulala beyita basawo ba kinnansi ku nkomerero bamaliriza banyaza abantu nga beerimbise mu biti ebyo era nga babalaze nti mu kukolagana nabo bantu bano bagenda kufuna bingi ng'obugulu bw'eggongolo gye biggwera nga n'aka akatono abantu bano ke baba balina katwaliddwa. Ebitundu bibiri ebyasooka twakulaga faire ye ya Sophia Nasanga we Wakiso atunka n'ebizibu by'abantu baalumiriza nti baamufera era nga mu kiseera kino baagala kumugoba mu kayumba ako ke yagula oluvannyuma lw'okumala emyaka mingi ng'akuba ekyeyo mu Buwalabu. Oluvannyuma lw'okulaga emboozi ezo faire ezo ze tuzze tukulaga ezo ebitundu ebyo ebibiri ebyasooka, ekimu ku bifaananyi bye twakulaga ekya mukulu Yusuf mukyala Agnes bwe yakiraba n'aga nti ono najjukira nti ono y'omu ku abo abaamuferera yavuddeyo okulumiriza mukulu Yusuf nti y'omu ku abo abali mu kibinja ekyamufera kumpi mu ngeri y'emu. Twala tugoberere fayiro eya mukyala Agnes Namagala ku ngeri gye baamuferamu ne bwalumiriza Yusuf n'ekibinja kye kyalumiriza nti kyekobaana n'ekimufera ensimbi mpitirivu. Tugobere faire ene ya Agnes. Ebyantukako byatandika kuva ku mwana. Omwana wangu owokusatu. Bwe nali ngenda okumuzaala ne ngenda mukyala. Bwe nali ngenda okuzaala Keeti eyali adda ku Saamu. Kati bwe natuuka mu kyalo twasanga bateeseteeseewo okusaba. E Masaka, Minyinya. Twasanga bateeseteeseewo okusaba. Kati enkeera nagenda okuva mu buliri nga bo baafulumye dda ebweru abaana be nali nnina. Ngenda okuddamu okutunulatunula okunoonya omwana ng'omwana taliiwo talabikako. Tutandika awo tunoonya omwana n'abajja mu kusaba bonna baavaawo nga bakitegedde nti omwana akoze eki nti omwana avuze. Ne tunoonya omwana omwana anaabula. Naye oluvannyuma ennyo ng'obudde bukwata mukama nnyinaze n'ampita n'agamba obwedda muli eyo kyokka omwana wuno obwedda yeebasaawo. Kati omwana oyo awo obuzibu bwe we bwatandikira n'okutuusa ku ssaawa ya leero yannema tatereeranga. Kaakati ntandika okukola kyonna kyonna ng'omuzadde okusobola okulaba ng'omwana akola ki atereera. Nze omulimu gwange nsiba nviiri. Kati waliwo omukyala gwe nnali nsiba yali Musiraamu n'agamba Saamu oyo bw'oba olabanga buli kimu kyonna okikoze kigaanye gezaako kokuba amaseeka. Kati nasulanga nga nteekako leediyo ngenda ntambuza mpuliriza pulogulaamu kati we nagwira ku oyo seeka nga mpulira nga byayogera nga byebizibu ate nange byenkola ki bye mpitamu. Kati kwe kukeera ku makya ne mmukubira essimu n'andagirira gy'ali nti ali Matugga. Ebiseera ebyo baali bamuyita Lasidi Jjuuko. Kati namusanga Matugga gye yandagirira. Bwe namusanga Matugga yangamba nti awa amalirawo bitono. Ngenda genda Nansana. Nandagirira Nansana. Bw'otuuka Nansana. Kasangati. Nandagirira Kasangati. Bw'otuuka Kasangati. Ku kikubo ekidde ewa Besigye. Era oyitira ddala ku kikubo ekiyingirayo eri ewa Besigye. N'ogenda bw'oti waliwo awo akagobanga akamalako n'oyingira mu kalitunsi n'ogenda wansi waliyo n'ekisaawe. Kati essaawe bw'okiyitako kirirako katono n'olyoka otuuka ewoyo seeka gye namusanga. N'aŋŋamba n'ambuuza kinambuuza kiri n'amala n'aŋŋamba yambuuza okola mulimu ki. Ne mugamba nsiba nviiri. N'aŋŋamba mu nviiri omwo osobola okuggyamu ssente ezibabeezaawo oba ezibalabirira. Emugani nayo n'obuzige ye kansanga mwe tujja akasente akatubeezaawo n'abaana okusoma. Kati n'akitegeera nti nno nti nnyina ki oloti. Ano gw'obudagala n'abukunaazisa kukola kino okola kiri kati awo waŋŋambira okugula ekkufulu nti ngule ekkufulu. Bwe ŋŋenda n'enzira ya waka bwe mba nzira ye waseeka ngule ekkufulu. Yeefudda nzijanjaba. Ku olwo omwana yali taliiwo era nga yadduka. Okumanya sitaani yeeyitinkiriza. Bwe navaayo ewa seeka wayitawo ennaku bbiri mba ndi awo ng'omwana akomyewo.
kati mukubira simu nti eno mwana akoze eki akomyewo nti ndooza kati olabi kati omutima gwange gwatuuka ne gukola ki ne gumukkiririzaamu nga ndabira ddala nti ekyamazima ayinza okunyamba kati omwana ng'akomawo ng'abeera waawo nga ntambula nga nzirayo nga ngula ekkufulu nga ngitwalayo nga baleeta ekikeesi kyali kyambaawo nga aŋŋamba akibikkula nga ŋŋamba kikeberemu olina ky'olabamu nti siina kye ndabamu nga ŋŋakwatamu n'okukwatamu nga nkwatamu kati kuli ku kisenge baali baasibako ebikateni ng'era eddoboozi erikubuuza oliwulirira eri mu kisenge ono seeka nga ye tutudde naye wano naye nga waliwo ebikubuuza biri eri mu kisenge mu kikateni ng'ebikubuuza gye biri eyo kati n'aŋŋamba ekkufulu eyo gisibeeko kuli ku kikeesi ne ngisibako ne mmala ogisibako kati ate nga ntaddemu n'ekyokutya tobaako muntu yenna gw'ogamba kintu kino gwe kikole gwe nga gwe ku lulwo bo bajja kisiima luvannyuma ng'okoze eki ng'okimaliriza balina ebintu byabwe bye batiisa nti simanya bw'oli yogera simanya ojja kuziba amaaso abasajja abatambula ku nguudo abo abatambula basabiriza obusabiriza nga n'okwogera tasobola ng'atega mukono bw'ati obalaba nti naawe bw'oli byogera bw'otyo bw'ojja okukolaki bw'ojja okufuuka kati nga nteekako ekkufulu nga tufuluma ebweru ne seeka ng'agamba tusooke tufuluma ebweru nga tufuluma bwe bamala nga batuyita nga tuddayo munda aba ŋŋamba teekamu ebisumuluzo mu kkufulu ŋŋambiteekamu ng'ekkufulu yeggula aba ŋŋamba ggulawo mpolampola situla akajjaako mpolampola nasitulanga nti aŋŋamba oba mugenda nakubuukamu musota kuba nali simanyi kirala kigenda kubuukamu naye nga yamala kumbuuza ssente ze nninawo ne nzimugamba ne bazinjjako ne baziteeka muli mu keesi naye ŋŋamba kati mpoomye kuba ne transipooti anzizayo simanyi gye ŋŋenda kumujja ŋŋenda okubikkula keesi nga keesi yonna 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 ejjudde ssente nawulira nga nfunye okutya nga yonna ejjudde ssente nga zikubyeko bweziti nambuuza zino ssente wali ozirabyeko ko nze sizirabangako nti buno bugagga bajjajjaabo baabukuterekera babukuwadde omutima nga gunjiika nga ŋŋambako kati nga baŋŋamba nti naye okukozesa ssente ezo ziriko obukwakkulizo ko nze ate bukwakkulizo ki nga baŋŋamba olina okumala okufuna ssente ezizo n'ozigatta mu zino okutandika okukozesa ssente ezo Agnes Namagala agamba nti ye obuzibu bwe bwali bwa mwana n'embeera omwana mwe yali era mbu yali awuliriza rediyo n'awulirako omuntu eyeeyita sheeke ng'alaga nti asobola okutereeza ebizibu ebyo byonna era awo Namagala kwe kugenda ku nkomerero yagenda nga ekimututte kizibu kya mwana ate baamukyusa ne bamuyingiza ebintu by'okugaggawala era gye byakkira nga naye bamutunzizza ekifo kye ploti yeeyo kufaananirako ddala ne Sofia ekyamutuukako kasita baateekawo ssente eri chapita y'omwana yo yakola ki yesikira kasabasaawo ssente chapita y'omwana yagizikiza zisinza kulimba nti naddamu n'okuwulira ku kigambo omwana ebyomwana awo we byakola ki we byaggweera kati ng'ate tutandika kutambuza bino kaakati nga ŋŋamba ogenda kufuna obukadde abiri bw'ogenda okuteekamu ssente zino 216 obukadde abiri bwali bungi nga mubuuza nze ŋŋenda kugyawa ssente n'obukadde obutaano nti bubuno bwange sibukwatangako sibulabangako nga ŋŋamba ssente ogenda zifuna funa ekintu kyonna ky'otunda ne mubuuza ŋŋenda kutunda ki naŋŋamba tunda buli obuzigo bwekansanga ne mugawa obuzigo bwekansanga mbutunde mwe mbadde nzigya akasente akalabirira abaana nti ate zino zigenda tandika obbalabirira ogenda kukola n'ebyobadde tokolangako zino ssente nyingi nnyo ziri obukadde 72 nga nsirika nga binsobera kati bwe yamala nga baŋŋamba ziri ezange oba zaalinga 1,000 ze nali ntaddemu kati nga ŋŋamba ggyamu omu akapapula k'2,000 okakozese mu transport nga nzigyamu akapapula k'2,000 nga ŋŋamba zzaako ekkufulu nga zzaako ekkufulu nga ŋŋamba gwe genda n'ebisumuluzo byo nga ŋŋenda n'ebisumuluzo nga nzirayo awaka
Tuyayongero gobele la fairo zino, ezaba fede, weitaba sheke, abalaba saoba chinasi, era fairo jetu gobele la lero, yeya Agnes na Magala, gwebaba mungeri yemu, nezo fairo zetu aso kukulaga, yeya Sophie na Sanga, na gweba anyaga kumpi mwanyaga yemu wenaboeru. Kati mukulu mucharono na Magala agamba nti wakati awo abafere batandika okumuza nnyo obuzannyo teyasooka kukitegeera naye bajjira mu layini ya bwa bulooka era oyo yeeyita Hamza Suna nti ye yaluka ebintu byonna okukakkana ng'ensimbi zitwaliddwa. Ekifo kyekyo ekyali e Kansanga kyatundwa ekyali kibalirirwamu obukadde 50 yamaliriza kitunze 25 ate nazo ne zitwalibwa. Bwe natuuka awaka ku olwo nsirise nfudde n'ekizibu kyange kyokka ne maama wange yaliwo ambuuza biki by'ofunyeeyo nga era mbitetenkanya kupalapalanya bupalapalanya nga nsirika kati mba ndi awo enkeera twali tutudde sawa zaalinga oba 7 ng'essimu evuga nga omusajja mukwata nga mubuuza ani ono ng'angamba nze simanya ati toli buloba ko nze ndi buloba nti bandagiridde olina poloti gy'otunda e Kansanga mu Kiwempe nga mugamba nga ngamba ndi wano natuuse wano ku 11 yali yatuuse dda mu kitundu naye nga awatuufu wendi waatakola ki waatamanyi kati oyo oli seeka baali bamuyita Lasidi Juuko kati ono eyajja nnoonya nga bamuyita Hamza Suna kati bwe nagenda okukiyigira okuki nga ngenda neddamu emabega nze kanga bamaze okunzi Suna ne Juuko bonna baba ba Luganda kakati nga ambuuza otundawo ssente mmeka nga mugamba obukadde 5 nga ngamba obukadde 5 bungi nnyo sisobola bukuwa nga mugamba munnaaye oba togenda bumpa sijja kuguzaawo nti nedda simanya biki kati ng'oli seeka yansiba akatambaala ku bwongo n'angamba kyonna buli kye bakugamba buli muguzi gw'oba ofunye kyonna ky'oyogera naye olina okufuba okola eki obiŋŋambe kati era bwe namukubira nga mugamba omuguzi yazze naye ssente zampa ntono sisobola zitunda poloti yange mulimu emizigo gyange ebiseera ebyo mwali mulimu emizigo 8 naye nga kuliko ennyumba luumu erimu ekisenge n'eddiiro nga n'eri waliyo akasito wange eno wansi waliyo ekinaabiro mu kisenge mwalimu ekinaabiro gye twali tusulamu kati ne tugivaamu ne tudde n'ebuloba zonna ne zisigala nga zirimu abapangisa emuga ezo ssente entono n'angamba kaakati kino jayo ssente ezo okole kino ekintu kikole ki kiggwe otandike okugula ebintu byo nga nsirika nga seeka era nzikirizisa omusajja nga tugenda ampita ngenda e Kansanga mu Kiwempe nga ngenda nga musisinkana olwo ng'ayinawo ne babbulooka ab'ekimpatiira abo baagamba mbuno be baamuwadde ennamba yange ey'essimu nga tuyita Kyeyamaani bwe yajja ogenda okukola endagaano yagamba agenda kumpa obukadde 25 okumaliriza okukola endagaano nti ate asasulako obukadde 12 nga mugamba ate kati osasulako obukadde 12 ate waŋŋambye ogenda kuzimpa zonna ng'oli mukubira era seeka nga mugaa ssente nezampa ssente za bitundu nze mbirese nti nedda tobireka kwata ssente ezo naye ogenda kuyiiya nga bw'osobola ofune obukadde 7 obusigaddeyo obwongereko ozo nga mubuuza neeseeka ŋŋenda kuggyawo obukadde 7 kati eri poloti yiri ngitunze ssente bampadde za bitundu kakati ate ŋŋamba ne mugamba mpozi tugira tubirese paka lwe balisasula ebbalansi asigaddeyo nti nedda sala amagezi gonna ofune weweewola ssente. Agnes na Magala teyakoma bukomi ku kutunda kifo kyo okuwaayo ensimbi ezo zaali zimusabiddwa wabula yatuuka n'okwewola ng'oluva musabye ensimbi zino zijjuzibwe basobole okukola emikolo egyali giddako ku nkomerero n'agwa mu mabanja ate nga n'ekifo kitundiddwa. Bane nasirikira ne mpulira nga binsobedde olwo mu nnyumba omwo mwali musulamu mutabani wange omukulu bali abaana ababiri be nasooka okuzaala yali afulumye ng'amaze okusoma ng'atandise okukola ng'era afuna obusente bwe nga ŋŋenda mulimba namugamba ettaka ly'omukyalo liri lye nanunulako ekyapa famire yaffe kweri olimanyi nti ebagenda teekako omulongooti naye
baina sente ze banjagaza nina okusoka okumaliriza ekyapa kiri okitereeza obulungi ambuza sente mmeka mugani obukadde musanvu omwana nga mulimbalimba nga mujjako obukadde bwe musanvu kati nange nalinayo oba sente nga nzigattako nga buwera obukadde 20 nga mmukubira essimu olwo nga nninganga oba n'omusiru oba nga nninganga n'omulalu nga nkaaba amaziga kakati nga nkwata sente nga ngenda waseeka ne sente z'omwana naye zange buli wonna awaali akasente nga nkajjawo nga buwera obukadde 20 nga ntambula nga ngenda ewaseeka nga baggula ekikeesi nga tuteekamu sente nga ngamba buli kimu kyonna kyonna okikoze eki okimaze era owangudde oli muwanguzi bikitwala tugende. Akamu ku bukodyo abafere bano ke bakozesa ennyo kwe kutuma oleete kufulu n'ebisumuluzo era ne mukyala Agnes Namagala baamutuma kufulu empya n'ebisumuluzo kati ne basiba kufulu eyo gye baamulaga nti yerimu ne basiba ku keesi eyo gye baamulaga nti yerimu ensimbi ezo zonna ebisumuluzo ne babimuwa n'abamugumu nti ebintu bye yabirinako ebisumuluzo ku nkomererawo wonna kye baba bakusaba otwala butwazi kubanga oba ofunye obugumu nti ebisumuluzo ebiggula kufulu eriko ensimbi zo byonna gw'obirina n'ebyo byonna buba bukodyo bw'abafere. Teyanzikiriza kuddamu kukwata ku keesi eri ng'ayita omusajja era ndooza bonna babeera be bamu abaleeta sipeeso nga basitula ekikeesi olwo olwo yantuma n'ensawo gye nnyina okitwaliramu nga ngenda mu kibuga nga ngulayo kasuuti keesi kati nga ndaba nga akatono bwe nageraageranya nga ndaba ekibookisi ne suuti keesi nga ndaba nga ekitono nga nziramu ngulayo n'ensawo kati bwe ngula ensawo nga ninnya nga ngenda kasuuti keesi yamaliriza kuba kaali kalungi nali nkaguza ow'emitwalo oba gyali mukaaga yamaliriza kasuuti keesi ako oba yakavulungutanya atya oba yakavulungutanya atya nga nako akasigaza kati neeno ensawo nayo yali ayagala gisigaza nga mugaa ate kasuuti keesi ate n'ensawo ne mugaawa oba otutteko kiri ensawo yo kankole ki kanzireyo nayo kati ngaddira eyo ensawo gye yabembekerezaamu kiri ekikeesi kasuuti keesi nga kasigala nga nkwata bakwata n'ekireesu kye nalina nga nakyo bakibikkako kuli nga banteeka mu mmotoka n'ekikeesi nga banvuga paka waka nga ngamba nti oyo yalina ogisitula paka giteekayo mu kisenge kyo nga tugenda nga tutuuka awaka twasanga ne maama taliiwo nga n'awaka asibyewo kati nga tutuulaawo nga tumulinda ng'ajja bwe yajja ng'aggulawo ng'oyo omusajja omuvubuka bali baakozesa kasitula ekikeesi ng'akiyingiza mu kisenge kyange nga ngamba mbunguleyo kando nzikoleeze kando bbiri nzikoleeze nga nzikoleeza muvubuka ye nga avuga ng'agenda ye yabalira ddala nti bo bamale okusimbula bamale okukola ki okuddayo eri batuuke yakakasiza eddala nti batuuze nga bagenda kati nga nninda nga mmukubira essimu nga mugamba kati keesi ngenda giggula nga ngamba nedda tosooka giggula wakyaliwo obuzibu nnina okusooka okumala okulomba edduwa nga nninda ng'obudde buziba nga bukya nga nziramu mmukubira nga ngamba twatuusa awaka awo waabaddewo obuzibu ko nze ate buzibu ki obwabaddewo awaka mbu twasanze waliwo swaitaani nnyingi awaka awo twasanze waliwo swaitaani nnyingi awaka awo nga mmubuuza ate swaitaani ki kati omutima gutandika okugamba oba olw'okuba nnundawo embizzi nti oba kyekyaleese obuzibu kati nga ngamba ne sente tuziggyemu mu keesi keesi kati njereere tulina kumala kujjawo swaitaani ezo tukole n'emikolo sente ziryoke zikole kiziddemu mu keesi kati ziri mu bbanga nga nsirika abammanja sente zange nga batandika okummanya mutabani wange atandika nga ntandika okupalapalanya okufa obufi kati ekiseera kituuka nga ngamba mbusimanya ebintu byonna kati wabyonoona tulina okuddamu okukola emikolo mbusimanya alina ebintu byagenda okugenda oba binoona Nigeria oba binoona wa olwo tutambudde ndowooza n'omwezi olwo guwera nkirinamu ekiri mu nju ekisenge kyange tekyaliko luggi yamaliriza ntayekesezaako n'oluggi n'abaana bange tebayingirangayo
Olona abaana bandabango bakikine mu nyumba batandise okutyamu bebuuza kiki ekiri mu nju. Ekyamazima amatuufu abantu wadde bafera naye tebakoma ku kufera ku kabayina n'ebintu byabwe bongabbo. Ekimu ku bukodyo abafere bano bakozesa mulimu n'okukyusakyusa amannya. Eyafeze omuntu omu ng'akozesa lya Sowedi ate yafere omulala ng'akozesa lya Yusufu oba erinnya eddala lyonna. Kati mu nsonga eno eya oba mu faire eno eya mukyala Agnes Namagala agamba nti yamufera yeeyita Rashid Juuko. Kyokka bwe yeetegereza ennyo agamba nti byonna n'okwekenneenya kwonna alaba kifaananyi kya Yusufu ono Wamala eyayogeddwako mu faire ya Sofia. Tumulamu katono tujje twongere okugoberera akakwata akaliwo n'obukodyo obulala abantu bano bwe bakozesa okufera abantu ne bwe batunze ebyabwe ku nkomerero. Omuntu eyabadde waddeko n'amaliriza ngazzeeyo ku zero. Takyanzikiriza olwo kugenda yeeri. Ena egindi ewa eno gyali takyanzikiriza kugendayo. Bw'omukubira essimu n'akulimba kino n'akulimba kiri naye ng'essimu zakyakola kyakyazikwata tukyayogera. Kakati paka lwe natugga omutima omulundi gumu ne ngamba naye buno obuzibu bw'amaaso bwe ndimu. Kati olwa nnindye mbu agenda Nigeria simanya buli kyambalo simanya kya bukadde bumeka abalaziri ssente ezaakolaki ezaasigalayo. Oyo omusajja nga nkubira essimu nga ngamba jangu tusisinkane ennaku z'omwezi olwo ziweddeyo nga ngenda namusanga na Nateete nga nteeka mu mmotoka nga nvuga nga nziza bw'ati ekansanga ng'ate amala ayambuka e Kabalagala nga nziza oba gye bayita ebugoloobi eyo mu fulaati agenda nnyingiza mu bikomera naye ye ng'akutte ekisapulo ky'abasiraamu oba mukiyita kisapulo oba mukiyita mutya simanyi ng'avuga naye ng'agenda akinyiga mpeke ku mpeke bwakyetolola bwakidde emabega bwakyetolola omuguzi nga tugenda olw'omuyo omuguzi yaliko ne muganda we yaliko omusajja omulala oba muganda we oba bonna bonna be bamu bwe batyo bwe bakola nze simanyi naye nga yaliko omusajja eyamulika ennyo ennyo. Kati ye ku olwo teyaliiko twagenda babiri n'antwala eyo ebugoloobi ndowooza oba twatuukayo zaali ssaawa nga nnya naye navaayo ssaawa ndowooza zaali nga mwenda kitundu yandeka nnyingizizza kati nga bw'ojja n'oyingira mu eno geeti n'ampaakinga ye n'agenda n'ayingira eyo saamanya gye yayingira n'abeera eyo ndi mu mmotoka ebbukumo ne linkuba ne mpulira nga nfa ne nzigula oluggi ne ndugulako bwe nti ne nsigalawo ne mbeerawo paka lwe yamala n'akola ki n'avaayo bw'avaayo n'anziza mu mmotoka n'anvuga olwo ng'ayina n'agapapula ge yajja nago ekipapula ekimu ekiri omwo mu nsawo ng'abinsayiningisa sayininga wanu sayininga nze nasayininga nga busayininzi siina kye nasomako nga nkaaba naye nga sirina nageetaggulza kubanga nakaabanga nga munda munze endabira ddala nga banziba naye nga n'agabeetakkuluzaako nti nkite nga nago sigalina nga bumwongo nga mpulira nga ddala abanziba kuba ziri ezaasooka zaagenda ate ngamba era na zino ezisigaddeyo nazo nzongeremu omutima gwali gungamba nti waakiri nkwate zino nsasula ababadde bammanja nsigalirewo nga poloti bagitutte naye nga nze ndi firi siriiko mabanja ekyo nakyo yakinnemesa okukkakkana nga aŋŋamba tugenda kusisinkana ena egindi kasangati sente musajja amaze ozimpa anzizizza wano Kabalagala oba ye trust bank oba yali banka kyawe Kabalagala awo weyanziza na biri bibuloka bizze ebyo ebisajja byekaliisizza kuba luli byali byafunako kuba baali baagala miliyoni bbiri ku luli nga baafunako miliyoni emu nga ne ku luno baagala miliyoni mbaze beekaliisizza era baazitwala nkugambye era baazitwala ku luli baatwala miliyoni ne bakomawo ne ku luno ne badda ne batwala miliyoni naye bonna balaga akabondo ke kati keekamu beekaliisizza ku olwo n'ensawo era ate baali baagala jinzi girakaawo eyali mu ssente abapoliisi ne bavaayo ne bakuba n'amasasi mu bbanga ne tulyoka tukyankalana ne bakwata lyabwe nange ne mbuukira pikipiki n'enziruka n'enzira ekasangati ewaseeka. Mukyala Agnes Namagala agamba nti yatandika okufuna obubonero obweraliikiriza
nga atutte balance obukadde 13 ezaali zibulayo okumalayo obukadde obwo baali bamusalidde. Naye agamba nti ekyamukanga kwe kuba nti yali ng'atuuka mu kifo eri we yasisinkananga sheke, ate ku luno sheke yamuwa kifo kirala n'atandika okufunamu okutya, naye ng'akyalina essuubi nti ensimbi ajja kuzifuna. Teeka alabika yali yasengukawo nadda wali, kubanga ku olwo yambulabuliza ekasanga ti mukatawuni. Ne mugamba naye nga n'omutwe mpulira gunnuma okufa, n'angamba kwata ssente ogule mwanyi ozigaaye n'ebikuta byazo byonna toziggyako kikuta, omutwe gujja kukkakkana. Naye ng'ekyamazima ddala mpulira omutwe tegukkakkana. Yagera obudde bukutte ng'alyoka ntwala ezo ssente zo yazinzigirako mu kisaawe ekyo kye nkugambye nti bw'oba onootera okutuukayo ewuwe waliwo ekisaawe. Awo we bazinzigirako ne bazitwala baleeta oba na kisuwa, we baŋŋamba nze owummuzeemu. Ekiro obudde bukutte, wabula anaye omusamiza aba oba omutima guba gufudde oba tokyayina kyoteyadde n'akamu, kuba natambulanga saawa luusi nga n'omukaago ogw'ekiro gunsanga nkyali mu kkubo nkyatambula. Nga nzira ewaka nga nzikakkanye, olwo omusajja oyo aŋŋambye nzigyemu mutabani wange mu nnyumba, era nakwata ssente zange ne ŋŋenda ne mmupangisiriza ennyumba. N'ambuuza kiki maama, lwaki onzigya mu nnyumba? Ne mugamba ennyumba yafunye ebizibu. Ne mmuggya mu nnyumba ne mmupangisiriza ennyumba. N'aŋŋamba kati mpa ssente zange. Ne mugamba ssente ŋŋenda zikuwa, sooka ongumiikirizeemu. Okuddamu okubira sseeka essimu, apalapalanya, aŋŋambye simanya yagwa ku akisidenti, ali mu ddwaliro e Kawolo, ngende mu ddwaliro e Kawolo mulabeko oba mutwalira n'akatunda. Naye nga na wano wonna wonna awo ng'akyaŋŋamba ebyo oli tannaba kuleeta ssente, sooka oguleyo kino, simanya gulayo kino, simanya tugenda kukola kino, simanya gulayo endiga, simanya tugenda gitwala ku lusozi. Sseeka yansombako ssente buli we nalina akasente, nga ne bw'oba ofunye omutwalo ku olwakubira essimu nago n'agutwala. Ne nsigalirawo ng'omusiru nga sikyayina kyennyina mu nsi. Omwana we yankubiranga essimu ne mpulira omutima gujula okunvaamu, ne ntuuka nga sikyakwata ssimu ye. N'ankambuwalira n'aŋŋamba, oli maama muuki, onoonya kunzita biki? Kati bwe yalaba nga sikyakwata ssimu ye, nga ne bw'akuba essimu ngitunulira bwe ndi nga sikyagikwata, yamala ate n'akubira ku banne n'abagamba, maama mumugamba ansonyiwe, ne bwe nnaakola kisiina gye ŋŋenda kujja maama mulala, ansonyiwe, ssente zireke kutwawukanya. Kale ntegedde ssente zange oba yaziteekawo oba yaziteekawa, kubeera ssaabi mu nnyonnyola. Olwaleero luno lwagenda okubitegeera byonna byonna nga bwe byakolaki, nga bwe byali. Tabitegeeranga era tabimanyi nti oba byatambula bwe biti, nti oba byatambula bwe biti. Olwaleero lwagenda okubitegeera ddala. Sseeka ssente ze yatwala awamu zaali ndoozi obukadde ng'ana mu, ssente ze yatwala zaali obukadde ng'ana mu, nga nkola ki? Nga nkaaba amaziga gange, nga amaziga ngasangula, era omwana yamaliriza, twawukanye, kitaawe n'amutwala n'addayo e Masaka mu kyalo n'amuwa, ayina e Masaka we yamuwa n'abeerako awo paka kati yamaliriza, amuwadde ettaka eyo n'agenda n'atandika okulima. Kati Agnes agamba nti yatandika okweraliikirira ng'atandise okukuba amasimu g'abantu abo, sheeka oyo gw'alumiriza okumufera, ng'amasimu kwegali naye nga tebagakwata. Era oluvannyuma lw'ekiseera ekiwanvu nga tebakwata masimu, yafunamu ekirowoozo nti kagule keesi eno alabe ekituufu ekirimu, era okugenda okugiggula nga temubanga wadde ekikumi ky'ensimbi. Kaakati mmala ngumu omutima ne ŋŋamba naye keesi, gw'oba olimu musota, nkooye okusula n'omusota mu nnyumba yange nga nkiggula. Bannaayo genda kiggula nga tekibanga muyadde akantu wabula nga baakisiigamu omuzigo omuganda gwe gulimu gwe guwunya. Naye nga kyo temuliimu yadde akantu, nawulira ng'omutima gunvuddemu, ne mpulira omutima gunkuba, ne ŋŋamba, Mukama Yesu Kabaka, mpa ekisa ekiguma, kuba nnali mpulira nga njagala nsibe omukka nsirike ŋŋane kuddamu kussa nfe. Naye kyagaana, okufa kwagaana, nakuyita naye okufa kwagaana. Kati ne nfunawo awo ssente ne nninnya ne ŋŋenda e Matugga. Ngenda okutuuka e Matugga we nasooka omusisinkana, nga wuwo yasengukawo dde okubuuza abaaliwo, nga baŋŋamba omusajja yavaawo kati emyezi ng'ebiri. Nayitamu buyisi ku ekyo eky'e Matugga, bw'okikwata bw'oti kikugusa e Kasangati. Nalinnya booda ne ŋŋenda ne nzikuka e Kasangati
neninya nengendo okutuuka yonga bangamba mbo baba sajja basengu kafetwa bulira bawalula bikapeti ekironga badduka nga bagenda ngeyo basengu kayo nganga abamatika kangenga malanga ngasangula nganchita ngansirika ngamanya wagenze nganchita era saddamu na kuyitayo ye kansanga mpulira sikyagala nakuddamu kutunula yonga nsirika faire eno ya Agnes Namagala aganti ekyokuyiga ekinene kye yajjamu kwe kuba nti akabonero k'olabira abafere bano kasitoli akugamba nti bino tubikola naye tobaako gw'ogamba kasita akulembeza ekigambo ekyo manya nti ogenze mu katebe kennyini kakunyagibwa omuntu okukugamba mbu nno tobaako gw'ogamba ekintu tobaako kyo gw'ogamba lwaki bwe kibeera ng'ekintu kyo kyamazima kati nga bwe tutudde wano ku pulogulaamu eno bongamba nti ate tobaako gw'ogamba kitegeeza oba olina ky'okwesa emabega lwaki oba oyagala nkibeeremu bwomu lwaki oba toyagala muntu mulala akitegeera omuntu yenna okukugamba nti tobangako gw'ogamba kisirikire kibe kyakyama olwo gy'aba akutwala ekyamazima bw'aba tagenda kusalako mutwe aba agenda kukola ekintu ky'olyejjusa obulamu bwo omwaka oguwedde bwe twakulaga fayiro ezimu ezeekuusa ku nsonga zino twakuleetera mukulu Jemba Bikwalo mukulu Jemba Bikwalo ono amanyi nnyo obukodyo buno era yabusomesa nako ng'asomesa abantu okubayambako okufuna obukugu bw'okulaba abafere n'obukodyo bwabwe babwekengere mangu baleme kunyagibwa twagala okuddiza ebimu ku ebyo bye yannyonnyola kuulabira abafere bano obukodyo bwe bakozesa n'engeri gy'osobola okubeewala okuva mu 2006 natandikira okutegeera engeri abantu gye batetenkanyizibwamu oba gye babayiiya era nabitandika nagendako e South Africa ekyo nze nkyogera nagenda nga ngenze kukola naye saategeera nti omulimu gwe nali ngenda okukola gwali gwa kutetenkanya mu mbeera ey'ekisawo ey'ekinnansi nze bwe ngenda e South Africa nendaba bye bakolayo ngenda okudda wano nga exactly bye bakola eri bye biri wano kakati okugeza obadde ombuulira wano waliwo omukyala yagenda mu ssabo ne bamugamba naaba mbu awulira wano yagenda ewaseeka nti naaba nanaaba naddira amazzi gali n'agateekamu oba mu kaseppiki oba mu kabinika n'asaanikirako n'ateeka ku kasigiri oba ku sitoovu olwo ono n'akugamba nti linamu eddakiika nga mmeka nga ssatu naye ekyobulabe nga sinnayogera kino obukodyo buno be ndowooza nti njagala babulabe ekyomukisa omubi tebabulaba ate abasamize kati nga bwe mbyogera abadde takamanyi olwo agenda kayiga ate agenda akabbise kyova olumumambire kambyesigaliza naye kakati kano akakodyo kano oyo kye baamukola tekyali kinene olaba ekisaanikira kyennyini ekibika ku binika gye baateekamu oba ku kaki kukaseppiki kyennyini kyennyini addira ebiwaani bye byayagala oba linnyo lya kintu kyonna oba kakonkome konkome oba akantuntu konna akakanga ng'addira ekisaanikira kiri ng'addira kando okitegedde ng'agitonyereza kuli nga bikwatira ku kisaanikira bw'oteeka kuli ne bisaanuuka nga biyiika muli kati ekyo badde okimanyi nga biyiika muli bwe zita eddakiika nga bbiri nti akatulabe ayinza okola eddakiika nga ttaano bisaanuuke bulungi bigweko ku kisaanikira naye katulabe ebintu byaffe ebivuddemu ogenda okusaanukula nga buli kimu ekiganga kanga kiri muli bayinza okukuwa ebidagala bibanga vvu nsobola bigatta mu ddagala lyonna naye nkugamba naabira mu kaseppiki oba mu bbaafu n'obinaaba bw'ogenda okubinaaba ne bitandika okuvulula oluusi nga ngasseemu n'obuntu obufuula omusaayi nsobola okugattamu potassium permanganate nga musekudde owulidde kakati bwe bigira ne bivulula bwe nti newayita eddakiika bbiri gw'oyinza okuvulula kokakoka ng'obiraba osookerawo okutya olujanga nga nteeta akabiriti ng'okolezanga ebbaafu ekwata omuliro oba ebinika ng'ekwata omuliro naye ebyo bintu bya gaasi biyinja bya gaasi byabaasekudde n'abifuula obuwunga
ebintu ebine muyiga yabikolanga namulabanga nga abirimbirako abantu omugenzi katonda nsonyi nabirabanga nga abikola n'ebibinja bya gaasi kemiko kugenda mu kisenyi wali olaba gaasi oyo gwe bwokyo oyo biyebyo okitegedde naye ako kakola sente zotalabanga na bungi kakola sente zotamanyi na bungi gweyinza obutatya ng'onaabye ku mazzi g'okwovudde negenda mu bbaafu ne bivola ejo ne bigira ne byakomuli oyinza obutatya waliwo kyotajjaayo kakati awo ng'alyoka akutandika ng'akutuma ebintu bw'amala okutuma byakutuma nga alaba ziweddeyo sente enkalu olwo ng'amanya oba oyina ekikalo oba mmotoka oba nnyumba ng'akuzaawo mwegendereza nnyo kubanga abantu abasinga bagenda mu masabo nga balina ababatutteyo balina babbulooka kati emirundi egisinga obe omuntu yakututte mu ssabo y'abeera ali ntaki n'abantu bali buli w'obeera abeera abawo amaki amawulire owulidde ekyokubiri abamu bagezi baasussa nako ku bwongo aswa n'okumanya n'akolagana n'aba GPS okitegeera ne bakulimaoliro GPS ne bamanya nti kati oli mu kifo bwekiti naawe osobola okukikola essimu n'enkulaga nti kati oli wano kati oli wano okitegeera naye ng'emirundi egisinga nti abantu b'otambula nabo be basinga okuwa bali amawulire obeera naye nga buli kimu yakikola oluusi kati ng'ebyo ebintu bye bakugamba nti bazze kusimula waka omuntu owo mu nnyumba gwe babiwa gwe bakolagana naye najja n'abiziika awantu okitegedde najja n'abiziika awantu bwe bajja okusima ijaba yabuulidde nabitadde wano bayiwa amazzi be bati mbu basima ne bevulungula mbu bajjayo bintu nga teri kye bajja bali bayaye buyaye bali mu katembe basobola okutwala ku nsozi basobola okutwala ku nnyanja basobola okutwala ku bibira kaakati oluusi mu nsozi ebateekayo abantu badizayiningayo oluusi n'oli amaloboozi ag'enjawulo nga gava mu mayinja omwo nga kusinza be babadizayininze basobola okutwala ate batya batwala kiro basobola okutwala ekyo n'osanga ekintu nga kiwanvu nnyo kinyereketa kiriŋŋanga omusambwa ne kivaamu eddoboozi oli wansendobo ne kikukwata kulu kiringa ebyoya ngoyinza obutakkiriza yeesabisa olwo eddiba ali ku buyunga ali waggulu ati walo kakemiko ke weeteekako naddala ekiro bw'obeereeri oyo akobeeranga musambwa basobola okulaga ekirabo ekya ssente oluusi nga kiri mu bokisi obanga mu nsozi gye batutteeyo nga zisaasaanya awo ntuumu ekoze eki ejjudde naye oluusi ekintu ekyo kikolebwa nga bamaze okukubba bwe bakubba nga balaba kukaliza ne baleeta akakodyo ka ssente oluusi okukukyamya okukuwugula nga bakugamba nti bajjajjaawo balabe badde musajja muwulize oba mukyala muwulize ne basalawo bakusasulire wano baagala ove mu mbeera gy'obaddemu obeereko mu mbeera ey'okwesiima ebizibu byonna byewajja nabyo wano bigenda kuggwera wano essente ziizo nga bakulaga bokisi namba bweti bamansizzaako esobola okuba mu ddoola esobola okuba mu ssente eza Uganda wano bw'ebeera ddoola kubaako akapapula ng'akaakalamu ebisigadde biba bicupuli n'essente zennyini zisobola okuba ebicupuli nga bazisibye ebbando oba okudya ne bapanga bokisi wansi bateekayo ebipapula ssente ne zibeera kungulu jjukira totunulako mai tokwatako otunulako butunuzi nga bapanzeeko ne bayiwako n'obudagaladagala n'alyoka akugamba nti ebizibu byonna ebyakuleeta wano muzzukulu bajjajja basazeewo twabadde mu lukiiko walina okulimba mutwadde mu lukiiko ffenna emisambu egyawa n'egyawa ne tusalawo tukusanyuse ebizibu ebyakuleeta wano byonna biggwere wano mu kirabo kino bw'aba mugezi asobola okukwatako emitwalo nga kkumi giijo genda okole ki ogirye naye nga bakuteekerateekera ekirabo kyo ojja kudda olunaku olw'enkya bw'oba bagga owulira otya essente ezenkanankana akawumbi nga kamu oba bubiri byonna bibi ogenda kubitwala nga bakwako emitwalo nga kkumi bakuteekateeka genda eka bweba ddoola genda okavungise ne bakubulira nga bye baagala ozikozese oba genda ezo ogulyeko abaana bange bazzukulu bange ebyokulya okomawo enkya ssaawa bwe ziti gwe oba olabye kawumbi oyinza obutadde bwala olwogenda mu ssabo nga abantu be bali be bakolanga ejjembe wala olwogenda ng'omusamize yennyini gw'oli naye yakolanga ejjembe enaayogera naawe wali nakyuka bukyusa bali nakyusa eddoboozi walinga omusajja mpije yali mugezi nnyo nga mubeera mwogera wano olwaggaddewo mbu bajjajja boogera eri boogera waliwo kye bayita ekinonko oba okimanyi yonjigana ekya pa engaa pa
wali watudde ngejembe telinajja wabeerawe bino pa olowoze mbu wali kumbe yeye nyini yakoze eki ene omukono agujiza ati agire ekinongo ene akyuse eddoboozi olid katugeza osobola okuba osobola okuba nga gwe jembe kazi gwe jembe sajja gwe mukongozi mukongozi oyo yayita empewo olid ndala ndala nye baba ndala salongo empyege zikyasaala salongo zikyasaala mukyalinnya ku ttaka tukyalinnya ku salongo bwe mutyo baniawo naawe basiima mbamanyi nange tebasiima jjajja lwaki ogamba nti tetusiima mbamanyi kale olunaku lwaluli bwe nakutuma nogenda n'ofuna kasente ne nkugamba tinondererya kutozitozi wagireeta bwebatyo ate yaleeta kange nalinanga nondeeta yisaalongo enkoko eyo twagireeta entozitozi nye simanyi byaddawa okakaza ate kasyagala kudimba oyagala nkukagavule ndowooza okiraba yejjembe ye mukongozi yejjembe kazi yejjembe sajja fal ku meeza y'olwaleero twagala giwunzikira wano ebyokuyiga ebiva mu fayiro zino zetuzze tulaga bingi nnyo naye ebisinga okuba ebikulu byakwekengera bubonero bw'abafere neweewala okuferebwa buli lw'oyingira ekintu kyonna nga bakusuubiza ebintu ebingi ennyo naye nga kyoteekamu bakulaga nti kitono nnyo manya nti togenda kumaliriza ng'ofiiriddwa ekyo ekitono kyokka naye ogenda kufiirwa buli kintu kyonna era gw'ofuuka omusingo ku nkomerero ya byonna twagala mufune ebyokuyiga ebyo abalabi baffe muleme kunyagibwa mu nnyagibwa ng'eyo gye tuzze tulaba Sofiya bwe baamunyaga mukyala Agnes bwe bamunyaze n'abalala abali eyo fayiro ez'enjawulo tuzze tuzikulaga ezikwata ku bunyazi obw'ekika kino baagaliza ekiseera ekirungi nza Richard Kayira Ssaalongo tuddingane wiiki ejja fayiro ku meeza.